Olwaleero, omubaka wa Mityana Munisipaali Francis Zzaake azaawomye mu ssuuti ye ng'enkada gy'akaddamu eragira ddala nti azze kusuula mpya. Ng'ayingira ekizimbe kya Paalamenti, atambudde bukolokolo okutuuka ku woffisi ya kamisona wa Paalamenti, wabula asanze minyolo minywevu ekiraga nti erudde nga teggulwa. Nyolo gwa sobola kubanga nsobola okubanga nkozesa ebisumuzo byange okugula kubanga enzi wali eri ku woffisi ekulirwamu wano ku komisona reception yaffe wano oba giyite secretariat nga baŋŋamba ebisumuzo baabibajjako dda. Ani yabibajjako? Madamu Speaker yabitwala era yabirina mu wardrobe ye oba abirina wakaawe, nze naawe simanyi. Zzaake oluvannyuma lw'okuwangula omusango mwe yali awakanyiza eky'okumwambula ekitiibwa kye, azze asuubira nti Paalamenti yagondedde ekiragiro kya kkooti. Okusinziira ku kkooti etaputa ssemateeka, kyazuulwa nti ono okugobwa Paalamenti teyali mubabaka basalira, teera ne Speaker yennyini. Kino yakigenderera kubanga yalina ekiruubirirwa ekyokulaba nga Zzaake tali ku bukulu buno. Eno office ya Commissioner of Parliament, to office ya Anita Among. Ayina okutegeera nti eggwanga lino tuluvugira ku mateeka, tetuluvugira ku birowoozo bye. Kino kiswaza, ate kimenya amateeka, ate tumuwadde wiiki emu agule office eno oba tumusibe. Kyokka abakulu mu Paalamenti bategeezezza nti Zzaake ensonga eno agirese kikeerezi. The Attorney General informed us, Parliament, that he had appealed the ruling. And since he informed us, he has not given the Parliament further guidance on what to do. Waliwo ebbaluwa eyawandiikibwa Paalamenti mu mwezi ogw'okusatu omwaka guno ng'ewa Zzaake office empya ku kizimbe kya Queen Chamber. Knowing that Honorable Zzaake is still a bona fide member of Parliament, deserving of an office, the clerk to Parliament went ahead and temporarily allocated him office space where other members are given offices. Nga commissioner kati befudde ebbaluwa ne bagi backdating nga mwenna mugiraba era yino egamba nti ko office eno gyayogerako tiyo ya commissioner, so bo tebamu recognize nga commissioner ne bamuwa eno. Kyokka ono naye akyalina emisango emirala akakiiko ka Paalamenti akakwasisa empisa gye kamunoonyerezaako nga nagyo gyekuusa ku kweyisiza obubi ku mubaka munne Julia Kikinyamatama w'e Rakai, mbu gwe yaddako n'avuma ebigambo ebitayisikwa mu kamwa.